Kitalo nnyo kitalo ddala! Tukeeredde maziga na biboowe oluvannyuma lw'omukyala Daniella okwatula ebyama nga bwe baafiirwa omwana waabwe ye ne Dokita Jose Chameleone gwe tutaamanyaako. Nkwaniriza nnyo wano ku SMX Media, nange MC SMX wano tubeera ne updates buli lunaku buli kiseera. Story wejjira we tugikolera ekisinga okubeera ekikulu nti story zaffe tuziconvertinga ne zibeera nga ziwewuka data wo aleme kubeera nga agenda mu njika. Nkusaba osubscribinge onyige ne ku notification bell eyo tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino. Yes, mukimanyi bulungi mbu gye buvuddeko Daniella abadde atrendinga naddala mu mawulire mu ggwanga erya Uganda olw'okuvaayo n'ategeeza eggwanga officially nga bwe yawukanye ne omukulu Dr. Jose Chameleone. Okwawukana kwabwe n'akuteekayo mu mawulire abantu ffenna ffenna ne tukitegeera. Oluvannyuma lw'ekyo Daniella azze asensula ebyama eby'enjawulo nga ku makya g'olunaku olwaleero Daniella atuwadde ebyama nga bwe baafiirwa omwana waabwe ne maama wa Dr. Jose Chameleone n'agaana okumuziika ku biggya by'aba Dr. Jose Chameleone wabula baamuziika Mutungo. Bino eno byonna byonna byajja bitya n'okubeera nga bannamawulire tetwasobola kubeera nga tubitegeerako. Daniella avudde mu bulumi obw'ekitalo n'ategeeza mbu yafuna olubuto era mu kubeera ng'afuna olubuto yali nga anyigirizibwa mu mbeera ey'obuntu nga wazze ng'agamba mbu yagumiikiriza okutulugunyizibwa oba obutabanguko bw'omu maka obukubibwa kuyisibwa mu maaso kwegamba ng'omuntu ye obufumbo bwe yalimu teyali musanyufu wadde n'akatono so neera yafunako olubuto. Nsuubira ye mwana eyasembayo wembeera sikoze mistake ayinza okubeera nga ye mwana eyasemberayo ddala yandibadde nga omuggalanda w'abaana gwe balina naye mu kubeera ng'afuna olubuto mbu gwali mwezi gwa August tatubuulidde mwaka naye ekifaananyi akiggyeyo okubeera ng'alaga obujulizi n'obukakafu ne bwe baziika omwana nawo atuwaddewo ekifaananyi okulaga obujulizi n'obukakafu mbu byayogera si byanjwanjwa. Mu mwezi gwa August omukyala ono yasulaku ekyo ekiro ng'akaaba kwegamba yenna yenna ng'aweddemu n'amaanyi ng'ali frustrated kwegamba nga buli kimu kimuyinze olw'ebyo bye byalinga ayitamu ye ne Dr. Jose Chameleone oba Dr. Jose Chameleone byamuyisangamu. Bw'atyo n'afuna ebisa nga tannaba kutuusa nakubeera ng'afuna ebisa kwegamba olubuto lwali terunnatuusa bulungi time yalwo yakuzaalibwa naye ng'olwedda olubuto lwali lukulu so ne bamuddusa mu ddwaliro. Mu kubeera nga bamuddusa mu ddwaliro baamutegeeza Daniella ng'asinziira ku bigambo byatutegeeza mbu dokita yamugamba omwana tuwulira nga atassa naye sindika osobole okubeera nga omwana ono omusindika naawe osobole okubeera ng'otaasa obulamu bwo. Omwa Daniella n'akola ekyetaagisa n'asindika omwana. Mu kubeera nga yasindika omwana mbu dokita yamuddusa mu intensive care basobole okubeera nga bamuwa obujjanjabi butandikirwako nga waliwo essuubi ly'omwana ono okudda engulu naye era omusawo n'agamba Daniella addeyo ewaka asobole okubeera nga afuna okuwummulamuko okw'enjawulo mbu mu ddwaliro baali tebakyamwetaagawo ye ng'omuntu era mbu bw'atyo yaddayo ekiro ekyo neera ku misana agambye afternoon ku afternoon y'ogwo ng'amaze okubeera ng'azaala yaddayo ku olwo yeebakira ddala bulungi olw'ensonga pain gye yalina ne labor pain n'ekiro ekyali kikeesezza olwo olunaku lwe yazaalirako nga yali tafunye bulungi tulo twetaagisa. Yagenda okuzuukuka enkeera ng'alabako missed call z'omusawo yategeera butegeezi mbu omusawo engeri gy'ankubidde mu kaseera ke mbadde neebaseemu yandiba nga ndi mu kubeera nga ambikira mwana wange gwe nazadde. Neera yagenda okukubira omusawo nga bamutegeeza mbu omwana we gwe yali azadde yali afudde. Kino mbu kyanyiiza maama wa Dr. Jose Chameleone era mu kubeera nga kyamunyiiza omulambo gw'omwana gwe baali bazadde yagaana okugutwala ku biggya gye baziika ba Dr. Jose Chameleone mbu yali mukambwe nnyo nga talina bigambo biwooma eri Daniella n'omwana we oba omulambo gw'omwana we era bw'atyo mbu omulambo gwasula mu maka g'aba Daniella owa taata we era bw'atyo enkeera omwana ne bamuziika agambye Mutungo. Yes, embeera sikoze mistake nsuubira agambye Mutungo era n'atuwa n'ekifaananyi obukakafu baganda ba Dr. Jose Chameleone oba abaana ba Daniella we bajja omulundi ogusembye okubeera nga bakyali bavisitinga abantu baabwe wano mu ggwanga erya Uganda baagenda ne bakyalirako ku muganda waabwe eyafa. Mawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala naye nga Daniella ebyama byali mu kubeera ng'atandise okubeera ng'asensula simanyi wa gye bigenda kuleka Bamayanja family naye nga ye omukyala alaga mumalirivu nnyo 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 talina kwejjusa talina kisa talina bigambo biwooma talina kubikkirira kwonna kwagenda kubeera ng'abikkirira Bamayanja family. Gesigala ng'otunyinza wano ku SMX Media, subscribing, onyige notification bell, tojja kuba nga omissinga updates naddala nga zino.